siyinza kusalibwako kubanga simanyi nti olina ekyapa. Neŋŋaana mulundi ogwokubiri yakomyewo era nategeeza ekintu kyekimu. Muga nti mulundi guli wangamba olina ekyapa, nangamba nti nnyina n'abalala benkoze eki bensazeeko. Nangamba nti olaba nsazeeko balubiri naye ate gwe nemuga nti munnange buli omu alina enfuna gye yafunamu ekifo kye. Nze bwe nzijukira sente bwe nazifuna okubeera nti nfuna ekibanja kino natambulanga kiro nga nsindika mmere. Naye olwaleero ko bw'ogamba nti oyagala kunsalako ompa yiika emu ku yiika 5 siyinza kukikola ki, siyinza kukikkiriza n'olunaku n'olumu. Naŋŋamba nti njagala tukole ki, njagala nkugule. Naŋŋamba nti ampa akakadde kamu ku yiika emmeka, manya kadde 10 ku kibanja ekyeyiika 5. Nemuga sikisobola n'akatono kubanga bwe nzijukira amaanyi gange ge nakozesa wano okufunawo nakola bukozesa afunawo kyabwereera saakisikira. Naŋŋamba nkuwa obukadde 10. Nemugamba obukadde 10 sibwetaaga, kanze mbukuwe muyiika emmeka, muyiika 5 ate oba onsedde. Nemuga nti ogambe ze zisaanawo, nange kanzikukola ki, kanzikuwe 10 gwe ompe ekyapa. N'agamba nti mba musedde. Nemuga nti gwe lwaki ogambe ze zisaanawo, kati nange kanzikuwe kuba kye zisaana mu kibanja kyange nga bw'okiraba. Tukugulanya naye n'agamba agenda kunsenda andekere tooli. Ettaka eryo wano bwe tunagenda minisita ayongedde okwetegereza ensonga z'ettaka lya wano. Mayiro ya wano yawandiikibwa mu jjajjaffe Kabaka Kagutte Bukyere. Baddamu okutuula era nga abakagulu netugamba ekyamazima ettaka batuwa ttono, netugamba at least akole eka 7 kubeere nga tutwala kiwato. Naye ekyamazima ekintu ekyo kyakola ki, kyagaana. Mu kugaana twali ne bannaffe, twali bangi, naye twagenda okulaba ati bannaffe bo baayingira mu ndagaano n'omukulu Kakugu era n'abasalira ebyapa. Naye ssebo minisita ffe tuli mu kutya kuba ekyamazima obuvunaanyizibwa bwaffe twasikira ebifundikwa by'abajjajjaffe ng'era mwe tutambulira. Buli mukulu wa mutuba wano nga gw'olaba alina abazzukulu abamuvaako emabega, naye bazzukulu baffe bangi bavuddeyo bagamba mwatulyamu olukwe ne mutunda amasiro ga jjajjaffe. Naye ng'ekyamazima baali abantu ab'olubatu be tuyinza okwogera abantu nga 3 oba 4. Minisita Kakugu bateesezza batuwe eka 4 ku eka 14. Ne tugamba ye lwaki bateesezza eyo nga ffe abafamire tetuliiwo oba abakulembeze, kubanga minisita luno olubiri lulina obukulembeze nga bw'olaba eggwanga bwe lifaanana, lirina baminisita naki, n'olubiri luno lulina bajjajja be lutambulirako wamu n'olukiiko. Mukulu Kulaaki we yatubuulira ne tuyita munnaalinya waffe kuba yali amanyi Kakugu n'amutusembereza, ne tugamba nedda twajja kwogera ku eka 4, Ssaabalangira akkirize okutuwa eka 4 nga ffe abafamire tetumanyi. Ssebo minisita yatusikirayo Kakugu netandika okwogera naye. Wabula mu mbeera yonna nga gy'owulidde abatuuze gye boogera, minisita Kakugu mugumu mu mbeera ze, era sisobola kulimba nti abatuuze be boogera wano bikya oba bituufu, kubanga ye musajja gwe mutuula naye ne mwesika n'abasomera amateeka ge mutategeera. Ssebo mukama waffe minisita, twatuuka ne tuguluba enkiiko ezaawera nga executive etwala olubiri luno. Twalina ab'emituba emikulu, ne tuba n'emituba emito, ne tuba n'ennaalinya n'olukiiko oluweza abantu 10 okulaba ntutegeerera bannaffe. Twasika Mr. Kakugu paka okutuuka ku eka 4 n'ekitundu, n'atwongerako ekitundu. So nga nkujjukiza nti eri Kakugu
n'abawa eka 4.5 eka ezo 4.5 ng'atema ku kyapa ekya eka 9.1 naye n'atuwako eka 4.5 naye eka ezo 4.5 ate n'azaawulayawulamu n'akola ebyapa 3 naye ebyapa ebyo era ebyakolebwa Sebo ekitiibwa minisita tetubirabangako bannaffe ababirina tetumanyi ebyapa bituufu oba si bituufu kuba ekyamazima abatuuze bangi abali ku mutala guno be basazeeko ettaka ate nga tebafunanga byapa byabwe kati kwe kutya kwe tulimu tetumanyi oba ebyapa weebiri oba tebiriiwo ate n'ekirala twagenda okwetegereza ettaka erimu lye baasalamu obuyinja obumu bwagenda ate buyitako ne mubijja kati era kwe kweralikira kwe tulina tugamba tulituuka okujja wano ng'ate batugamba musengule abafu bammwe musobole okubazza mu kifo ekirala Sebo w'ekitiibwa minisita tusaba okutuyamba mu nsonga eyo neyanza nnyo neyanzire netujja viiramu awo omusajja wuno agamba agenda tutunda jjukira eka zizaali nnyingi mu eka nga 30 tusembedde ku eka 14 twatuula enkiiko ssebo paka we twakkaanya era n'olukiiko lwasalawo lwasembayo wano bbuga olw'abakulembeze bwe tutyo minisita ne batulonda abantu 5 okugende wakakugu waakiri tusooke tukwate kino ekitono ng'omusajja atunyigiriza ekyo ekitono eka 4.5 ne tukola naye endagaano mu balooya wakati mu kwalirizibwa kuba twali tetulina kyakukola kuba minisita embiri zaffe nnyingi n'ettaka batusenze bwe tutyo twakola minisita bagenda okujja wano nga twamala dde okukola ekiwandiiko naye mu balooya amazima minisita bw'avaawo twatya ne tugamba omusajja twakoze naye endagaano tukoze tutya bwe tutyo mu bantu 5 ba administrator be baalonda omu muganda wange omutuba gwa Kayima yali taliiwo ng'agenze bweru n'agamba bannaye mukole ensonga kasandi wamu nammwe twasigala abantu 3 ssebo era abasatu abo ne tugenda ku eka 4.5 ezo wabula ekyatwewuunyisa kwe kukomyawo ebyapa 3 kubanga yatugamba luno olubiri lufunye ekyapa kyalwo eri Naalinnya afunye ekyapa kyayo ne wano wafunye ekyapa kyayo ekintu ekyatwewuunyisa amazima minisita ne tuba nga tunyigiriziddwa mu mbeera yonna naye nga tetulina kyakkola ffe kyetwalowooza nti tukikoze okulokola olubiri lwa jjajjaffe at least tusigaze ekitono ate tulabe wabula nawe ojja kwebaza omulangira Kalaati wamu ne Ssentebe abagezezzaako okulaba nti batuusa ku nsonga eno naye nga ne mulangira Kalaati twali naye mu mbeera yonna minisita sigenda kwerabira kubanga ndi jjajja wano nsaba abazzukulu mwenna abava mu Ssekabaka Kagulu Tebuchwereke buli muzzukulu yenna abaako ennyumba mwava n'olujja mwava n'omutuba mwava nkubiriza abazzukulu ba Ssekabaka Kagulu tudde mu nnyumba zaffe tudde mu mpya zaffe bwetyo tusobole otwala obwakabaka ba Ssekabaka Kagulu nga buli ku mutindo mu ebyobugagga by'olulyo olulangira byonna abo bawulidde bakuba engalo situnuddeyo nakubalaba obweraliikirivu we buli lwaki biri 3 nga biriranyiganye ebyapa n'ekirala lwe tubadde wano ne minisita Babalanda wano wennyini we tuli yayimiriza buli kimu ekyali kigenda mu maaso era kye mubuuza mmwe abali eyo okupapirira okubaddewo mu mwezi gumu n'ekitundu ne mbanga mutuuse mu ndagaano n'ebyapa ne bifuluma mwali mugoba kaki mwe mbadde mu biŋŋamba okupapirira okwo nga bw'okwetegereza ennyo olaba mwakale akaba kakutte ekyo obweraliikirivu bwaffe kinene okusinga bwe mwogera awo ne tubanga wakyaliwo era okusika omugwa kubanga mu buli ngeri yonna teri akkase kuva kuyiika 14 ku 4 kale ekibanja nkigaaniddeko weesalawo nkola ki nga His Excellency akugambye ne baana DC ne bakuweereza n'enkoloza ne deputy ku deputy ennaku zino ne bongerako ne deputy olw'emirimu ekuba emingi
kutuusa butuusa amawulire nti wuno atucunya lulimi kutulugunya ekyo kyokka kyekyabulamu naye nga minisita yatusaba n'agamba buli kintu kyonna kyemubadde mu nteeseganya kiyimirire mu mwezi gumu enteeseganya ne zigenda mu maaso ebintu ne bigenda nga tubiwulira naye nga tetubitegeera bwe buzibu bwokka abazzukulu bano bwe balina kubanga bw'omala okukkiriziganya n'omuntu yiika 14 n'ogamba nti nno nkuwadde 9 kansooke ntwaleko ekitono ddala mu mateeka okakasa okyadda oba towaddeeyo kyonna kubanga endagaano muba mukoze ku ya 10 na mmeka oba tokyadda oba tokyabanja bwe buzibu natumiddwa omulimu munene naye muzikirize engufu nze nkyalaba emikono mingi RDC twaniririze ku minisita Minisita njagala kwebaza nali nzija wano Katonda alina byakola nonkubira essimu nali mu kkubo era nebaza Katonda nakubriefinga busimu nenkugamba naye waliyo eyo abantu babonyaabonye eyo nenkusaba ojja otuweyo akadde katono ab'ebibanja ate babadde era nawandiisa ebbaluwa ojja obawulirizeeko minisita ku ssimu era yaŋŋamba bagambe nja kujja era bwe natuuka wano Honorable nabagamba nti minisita mufunye omukisa akkiriza okukola ki okujja so Honorable twagala kwebaza minisita ono alina emirimu mingi Uganda yonna emutunuulidde naye twebaza Katonda ti nze nja kuyita mu bompimpi Honorable Minisita abantu bano ensonga zino zatandika ne minisita Babalanda bwe yajja wano yali akiikiridde pulezidenti wano nankubira nanga nti waliwo abantu benkuweereza mubakoleko mangu nnyo ne security committee mulabe nti abantu abo ab'ebibanja tewali abatataaganya era Honorable Minisita abantu bano bajja mu ofiisi nempandiika ebbaluwa nempita omwami gwe boogerako oyo Silver oyo Kakugu naye najja mu ofiisi n'abantu bano kubanga ekiseera ekyo baali bali mu kweraliikira okw'amaanyi mu bumpimpi kye nabagamba kintu kimu nembaga nti omuntu yenna ow'ekibanja mwami Silver tokkirizibwa kutaataaganya omuntu yenna ali ku kibanja kye mu ofiisi nga batudde bonna era nembagamba nti President Museveni yalagira ba RDCs bonna mu Uganda yonna tulina akakiiko ke bayita security committee oba district security committee teri muntu yenna ayinza banyigiriza ow'ekibanja nga weetuli era baava mu ofiisi Honorable Minister nga ndagidde era njagala kwebaza DPC oyo kubanga omwami ono azze abalopaloopa nga balina samonizi za poliisi naye bwe nagamba DPC abantu bano temuyinza kusiba abantu ba kibanja oba poliisi kusamoninga abantu ba kibanja ate nga nannyini ttaka ye alina ekyapa kye ye Land Road naye atuwa ekibanja asigala waki DPC era yakkirizanga madamu bansindikire era njagala kwebaza DPC kubanga okuva olwo emisango gye yali abataddeko gyakendeera tebaddamu kubayiganya kubakwata simanyi oba gyakendeera oba tegyakendeera naye at least status quo DPC yagikuuma so mu bumpimpi Honorable bwe baddayo bamalanga wiiki oba emu oba ennaku ntono ne badda ne banga nti ate kati atutiisatiisa era agambye atwala mu kooti nze mwami Tebesigwa Kiromba Saamu Emende abantu bo batubbidde ebibanja mu butuufu naye kubanza ekyanga ate bakibba sirinawo nali mu mirimu gya gavumenti gye baali bantuma egy'okununula eggwanga lino naye nagenda okudda nga waliwo abeetaddeko bazimbyeko n'ekizimbe kiwedde naye bwe nagezaako bayimiriza baŋŋamba ebigambo bino bwe tolina buyinza butuyimiriza kuzimba kooti yeeyina otuyimiriza era n'enju yaggwa ne bagikomerera ne bagiggala weewali naye nga kibanja bakikutulako kumpi hafu yiika ate ne bandekerako 10 ku 10 owulidde naye kati minisita ketumulabye n'atusomera amateeka gakwatagana ku ttaka n'ebibanja era tugenda kutandika kukolerako ebyaffe nga bwe batugambye kati abaagala abalina abeeyita ab'amaanyi okusinga gavumenti bo bajje batugaane nti tokola so tuli basanyufu nnyo era tuwulira essanyu lya nsusso nebaza bazzukulu ba Kagulu bonna amannya agange nze Namika Masitula muzzukulu wa Kagulu
mu bbuga. Nga neebaza abazzukulu ba Kagulu abalwanye ku by'ettaka lya Kagulu. Era ne neebaza Minisita Mayanja okujja okutulamula okubanga ettaka lya Kagulu lidda mu Bwakagulu, kubanga abazzukulu tubadde tusaanyeewo olw'ettaka. Era ababbi b'ettaka bayitiridde mu Buganda ne mu bika bingi, byonna bijjuddemu ababbi. Naye okusinziira ku mateeka Minisita Mayanja gatuwadde, tugakutte era tujja gagoberera. Ebyo bye byange. Tujja kuddako olw'ensonga ya Minisita Mayanja gyatusomedde mu mateeka nga tugagoberera. Erinnya lyange nze Mulangira Musanja Augustine Gomotoka. Twebaza nnyo Minisita awamu ne Maama RDC olwaleero okujja mu bbuga wano okuyambako ku nsonga z'ettaka. Okusingira ddala Minisita ayongedde okutuwa obuvumu n'atukakasa nti ekyapa kijja kusazibwamu bwe kiba tekyagoberera mitendera mituufu, kiddeyo mu mannya g'abantu abatuufu be kiteekwa okubaamu. Tulina obukakafu nti ekyapa kino tekyagoberera mitendera mituufu olw'ensonga ekyapa kyali mannya ga mukuumi oluvannyuma lw'okukiwandiisa mu mukuumi oyo, ate omukuumi n'asala olukwe n'akitunda nga tetutegedde. N'olwekyo tulowooza nti okujoonyisibwa n'okubanga abantu babadde mu bweraliikirivu bigenda kuggwaawo, kubanga Minisita ekyapa agambye agenda kisazaamu kiddeyo mu bantu abatuufu. Kaweesa Masitula. Okusinziira nga bwe mpulidde Minisita bw'atugambye ku abaali bagoberwa ku bibanja, Kapiteeni Mubiru nga yali yatugoba ku bibanja byaffe, naffe tufunye amaanyi titugenda kudda ku bibanja byaffe era tuddemu tubikozese bulungi. Era wenjogerera mpulira nti nzizeemu amaanyi ngenda kudda ku kibanja kyange. Nti nzizeemu amaanyi okusinziira ku Minisita bw'atugambye nti buli omu eyagobebwa ku kibanja kye ayina okudda ku kibanja kye. Era nange nkakasiza nti ngenda kudda ku kibanja kyange. Amannya Kaweesa Masitula, muwala w'omugenzi Pascali ne Nanyonjo Ana Maria. Tubadde basanyufu ne Minisita Anya gange nze musiru kya. Tubadde basanyufu ne Minisita kyasaze ni ate ffe Paulo Kapiteeni Mubiru yeza anti President yamuza okukola kyayagala. Ofisi ya General kya yamuyita ndi ejiwere 3 agamba nti alina yamuwa emirimu emito atulugunya abantu mundu okutwala abantu abonya abantu ekitundu kiwaffe yafuuka President talina muntu amugamba bina asobola n'okuoyo abonyeza amanya agamba Patrick Mukiibi, ndi mutabani muwanga nalima kati abasenda ettaka lyaffe baleeta maanyi nga bagaba abagayaavu, era ttiimu oyo ekolwa mwami gwe bayita Ssebaale. Owulira buli kimu akikwata, buli wamu emmere yaffe yonna yagisaawa direct, ebitooke emiti gyonna najja ne bagisala ne bagitwala. Ne Minisita kazze n'atunyonnyola nti n'enju gye bataddeko ebayaffe, era eryokka kimpadde essanyu kuba ennaku zino bazimba kiro, bazizimba kiro olunaku lumu nga bagikonyedda bayingidde. Naye kati Minisita kagambye naffe ennyumba tugenda zitwala nga zaffe, era mpulidde essanyu mu lukiiko lwa Minisita lwatukubidde otukakasa nti ebintu bye batuggyeko n'amaanyi bituddidde, bigenda tuddira. Fetuli twawukana n'ababbi lusalosalo n'atusuubiza otuwa ekyapa kyaffe. Bwe yatusuubiza ekyapa kyaffe okuddamu otugamba n'atugamba ekyapa yakiwa Chairman Bisaso. Chairman Bisaso ekyapa bwe baakimuwa
yatugamba tebakimuwa. Tunoonyereza ensonga paka bwe twamaze ne tuddamu ne tulaba omutaka. Omutaka n'atugamba ekyapa kyammwe naleeta ebyapa bingi nali sobola bbawa kyapa mwekka ngwanira bbiwa chairman wammwe n'abatuusaako ebyapa ebyo. Chairman simanyi lwaki ekyaffe yakisigaliza. Chairman baatuwa ekyapa nga kiriko RDC baatuwa baatuwa kye baatusalako ewaffe. Baatuwa yiika emu ne disimolo 3. Twalina yiika 3. Batuwa yiika emu ne disimolo 3. Olwaleero chairman yagenze tuleetera ekyapa nga ziri disimolo 4. Owekitiibwa ebijja ebyaffe olwaleero bw'otuuka baabisimbyeko ne kasooli. Baabizimbako ennyumba ebbali abagala okunaaba amazzi bayiwa mu bijja byaffe. Ku lusalosalo ku nnyumba bwe tugamba nti nno bwe twalibadde tuyita bwe baayitiza ddala olukoba. Tetulina bwe tugambira nti oba twerwaneko naye bwe tukulabye naffe tetufuna omukisa ogwo. Ate ng'omutaka yennyini yatugambye nti jjajjaffe owaffe yakuŋŋaanyanga obusuulu ku kitundu kuno kyova olaba yamuwayiika nnamba n'obwo obutundutundu bwe yasuulamu. Twagala kututaasa naffe.